Mama no. Buzibu chua wakutuka ko. Nkubi ya masimugo kumachalu wa gulo. Kumachalu wa gulo. Nga sina budewe sakuwa masimugo. Nenge simu teziba ako. Budi waliga ntu waka msawe dachike mze mkubi. Nenge simu zote zidi. Kuchichi. Kankubi ya Michelle. Ola we sakuwa niliza. Embera jendi kwa wano. Biampuna. Biampuna kuba ninevi sumbo mtuwe binji. Nyanya wa mitandikiro bikunyanya nebinemezira. Mucharo senga wala semuradde nedda nya. Chichi. Kale ebikusumba obo ganyo bingambe robo ine songa zo nenze nina ekizibwe ekitalinda. Nina ensonga ze nino kugamba ngera ze zibadde zimpubo okulanga nkubira amasimu olutatadde. Nsonga ki? Nozo ba wakasimbula boti. Balo natusa. Natusa. Nale tomu kazi namu teka munjuyo. Munjuyo yange. Omumu nendi kubama simu kantabale wawe saku nonyeza. Buli simu jema intenu ya Muganda unenji kuba nenga wunaba gaba kuba teba kufuna. Shero banayini nyonge doku wakala na imu na kwe nyingi. Uyo musajja. Chechochon sanze kwa wano. Inze mba nongo samu nyumba bange mbade siri nongo samu nyumba ange nguwa kubugo yivu mkazi. Katino tete kuliko wanobu soka kumubidi. Na wambu sanze yu. Bula bambu sanze yu. Nga manjida. Aba sajia bagalachi. Aka sajia kandumanyide kaja wukakafumbu kakasiza. Wasangu mkazi afana nata. Kugeme shote chiri kontu obo ya galabu kakafumze kenyini. Ogutari gumu. Ejitari ebiri obe satu. Musangano ye gilisa no ye isa isa sabo neta ulasibye. Konze tuli kuchi wano. Oba mulamu wange. Mulamu wawa. Ngugande guwaso kukumula nange wenalo uza. Nengamba anaba mulamu. Nensirika. Nenchiwa chanso mnundi ogo kubinikanyi. Mama ni waba mulamu. Wesiba ni waba mwanyina. Yesiba taule kwa mamu neno. Yaba fe mkunyonyolebio nabye nalaba nti nalaba chino nenda bachiri. Ongo kazo ya fana na atia. Soko mkubanga yeah. Katimpila njaga la muambali. Ya fana na atia. Na mwete gereza brunji nyo. Aliao mumpi. Mudugavu si mudugavu nyo. Nari okasala bunobu vili bunobu sale miaka bunobu batu ya tuwa kombu baku kenyaka. Gwego kukazi banango kutuwa lido msaji. Tunga mantu wa mumani. Oyo msaji mkazi mumani. Oyo mkazi mumani narwana kukona ye. Nacho ejwe. Soko oleke. Naverye uwe katiatena jira dela wano waka. Naba sajia wa fenda wa manida. Sijia wa sijia wa sijia wa badina. Ata kasaje kanunda ko yekete nako neke gira nempya si kati echi singo kunewunisa omusajjo no nageze ne mukola chi ne mubuza ndabe yegeza yegeze ne ngambo why olwa mubuza yazza ko chi yakugamba chi kubaba manyo kwekaza ne yekanga beza munchi twavudde obubino yo musajjo nabannono twavudde onye bubi ono nakiriza nti omukazi yamulese waka oba nache ganye ataya kiriza yeganye. Chovula manze Michelle na gambo yomusajja ni mtugira mbuliri. Ni mtugira mbuliri. Tasha nkwe gairi de. Namu yote. Abantu banji bali makomele lwa butamanya. Lwa kusala omu buchamu. Mucholo oza kwecho kutugwa musajja chileke. Mukwano tota musajja muleke. Omusajja takutuse yon nabana bo. Puli ya sitele ilampuli ya meme yon. Puli ya banka sarge wasimaina wakasanga. Heka mpuli ya kachangu mbuliri ya bintu vyona. Ejo sige na kuchikilisa. Nedda mukwano kandi baddera tutula aba ne tusalama geze kubanga wota badde nanyu mtolo tamanda Michelle siri ne baloye nyini nyombye ko naye nga nyombera gwe kati kusawe no ngambe ntusimanyoge oyinzo sali yawo mububi nyama ichi empulira wewe oyinzo naye kenyinyo omanyichi empulira sawa zino nyinzo okuba nyinzo kitegeera nga nchuulira Michelle kachango badde ngo ngamba kola chino kola chino nenzikiriza no ngamba munaye tokola chino nenchikola no ngamba nange musanyu lyange nomberelawo naye kuluno tusige na kukiza byo ngamba chenye ndo kuzako. Tasha. Zama. Choge ndo kuzako sichi. Mainechi nzo kuleto obuzibu wakati wonange. Kubali nonzembe kugambia. Baja gama zena vudeko obuzibu. Hini nana Michelle vyoge. Na yama tu gangegali mkati pamba. Siulia. Chenye ndo kuzako. Chenye ndo kula kasaji yako. Onzise. Onzise na yenze sibiri musina chie kugambi. Chenye ndo kula msajo. Akati nange kufudeko. Wabosa zo kula chokola kati goma nyi. Na yaba. Sajja wange yali mutuufu. Bebi ya ngamba nve munsonga za mukwano gwange. Nye mparira. Nola omukazi watu omusajja wabendi ne bannenya. Kubanga agambye kyagenda okukola y'amanyi. Naye
Nze kasita ngezezaako mulwanirira y'anaamanya. Amakage wazemu go okimanyi bulungi nti galimu n'abaana omukazi nti alimu alina n'abaana. Bonamba manyi. N'abaana mba manyi bambi. Tewali kipya kyongamba. Nekati gwolooza gwoliki. Ndi mukyala. Okuyingirira amaka ga munno g'omanyi nti munno yafumbirwa azadde n'okuzaala abaana atali omu oba batali babiri. Gwe n'ova ino gye ne weewaŋŋamya. Anti kaakati sigenda kukeera nkyanza ali musajja wange. Kati oli ekisa. Contract ye yagwako kati nzandiwo. Nzandiwo mukwano. Kati nno munnaye kankutegeeza oba obadde tomanyi. Bw'aba yagambye nti omukazi yamukoowa bw'oba n'okunoba yanobye yakulimbye. Ate yanobye yagenze wasengawe nze namugamba agendeke wasenga. Kati bw'akomawo muki? Ayina ebimubulamu. Kati ozzoogira obeesabeesa bbaawo oba ofumbiddwa. Kati amaka nagatutte. Tekijja kusoboka. Tekijja kusoboka kuba ngenda kwogera n'essaawa yonna akomewo. Ne bw'okuba simu kati kyasobose dda. Kuba ebyange byonna biri mu nnyumba. Manyi mmwe bagenda ne babalimbalimba ne muba gye muvudde nga mulowooza muzze mumazeeko. Ne mwerabira nti amaka ge muba muzzeemu gaagaliko bannyini bo ate nga nabo baanywera. Mukwano nno najja mmaliridde, najja mmanyi nti nzize kufumba era najja mmanyi amaka ge nzizeemu nti mubaddemu omukyala so kati nasuka mu kwesiba ebbiri n'ensiba ssatu kuba ebbiri olumu bwe lukutuka. Kati nsaba nange nkutereezeemu, si mubaddemu, wabula mulimu omukyala. Kuba nsuubira n'ebintu bye mu nju omwo bikyalimu bulungi nze ngamba temuli n'ekimu. Ng'ate byalazeemu. Okuggyawo nga ggwe kennyini ggwe abiggyeemu. Anti kye nkugambye nazze mmanyi. Ali kati naye nkugambe wano togenda kufumbawo. Nze mukyala waawe. Mukyala waawe. Ogawakaanise. Kati gwambuuza kuwa. Tovana okusaaga naye mugende musaage mbitwe. Anange sisaaga mukyala. Nnyini maka gano omukyala afumba maka gano mumanyi bulungi. Mukwano gwange nti mmanyi ekimufaako kale mukwano gwo oba yaani oba byebiki ekisanja kye kyaggwako muke kontrakt yaggwako omanyi mugere ne bawangamya mumaka ga bannammwe ne mufuukiramu ekizibu wano togenda kufumbako kati gwe nakamanya simanyiwano togenda kufumba ngenda mukubira wano ogenda kuvaako mukubire mukyala kirabe no ekizibu wano kitali simu mukubire Onani gwega mukazi watu ali mu kyalo olese malaya maka bayo temukina nakugenda mu ye kwetikazi kwata ni kwatu akujanye Yeah.
transporter watch to which name. Kale nyabo nawe je bariko nzambuza nti nyine mu mwari nyine mu amwana omuchala wawe eh na nyine mu anze ndi wo mukwano yenze ke nyine goli na iwa tuve mu busaba wano waliwo omuchala wawo abaddewo ne banga dene ngabera waneno bakuba abadde yatambula mukonga yagenda muchala. Kugamba mburidde ne bwe nkutandika mazima kubanga gana amakoga laba muchalo oyo gwe nkugamba aluddem aina mu abana akali omwo babiri naba namba manyi mwatu era naye namulaba ko maso kumaso bananga ne mutuza ne mubulira ne mugamba muchala munnange oyine ebikubula mugenda ke wasenga akubulire muko kwe kugenda muchalo kuba kusaga ndoza tusazemu ekimana baby sister gana amakago olimu gaina nnyini gwo Era simanyi byonna bye bakulimbye naye gana makato genda sobola gabeeramu. Yagabeera. Gana makasigago galiko ennyingo. Mukwano bambuulirira njasobola ofumba buli kimu nkimanyi nazze buli kimu nkimanyi sina kye simanyi nazze nywedde mukwano. Naye okimanyi nti weekaza. Sina bye neekaza. Walowooza nti biki byogenda okukola omukyala amaze munene emyaka egitasobola nakubalika nti oba giri eno oba etaano
biata sobo dekola. Muna nge ya manyati buchimshiba na ichisera chacho. Katina ichisera checha guwako. Ichisera checha guwako. Muna nge noonda vida wano. Kuteka teka mikolo. Uwe vali. Here sawa yuna muna nge. Golo zemeka jabaji gambia. Olo zama sosa jigamba gwe. Nje sibima ina enze na genda. Mbaka inandiba vali imbali imbebi. Ntuwe vya ichisiru. Ya gadeka kute gira koka masu kufuna. Katina oza yako ya mchana mkazi watu. Nge mikolo jikuli kumutu. Kwe yewe stachi kubilano. Mkwano. Mkugama ngandi siriasi. Naze kufumba emikole sawa yona. Saga kumanya bya emikole. Oba mkugame ne deti. Chintu chimu. Omuchara wawa na ya genzo kuva. Wonga genzo wa senga ye. Kumula lako. Tuwa inache wa mugambe. Mugambe ndela mugamba deke wa senga we. Ya genzo wa senga we kumula lako wonga mwadi. Era basibuga na bulungi nyone bawe. Wanogenda kuva wano muchara. Sina jenda gabe. Nenda muku vile sayo nako. Manake ja kuvao.